nze ndowooza kyabadde kituufu nnyo abantu bano babateekako envumbo lwa nsonga nti abantu bano batunyunyuse sene ne baziinvestinga mu mawanga g'ebweru kati n'abaana babateekako sanctions ezo bakimanyi bulungi nnyo nti bakutaddeko sanction olina w'okosebwa kubanga tebasobola kuteekako sanction nga tezigenda kukosa bagenda okuteekako sanction nga bakimanyi nti guni ne gundi tugenda mugana okudde Bungereza lwa nsonga ayinayo amaka ge ayinayo famire ye ayinayo abaana be estopinga obubbi obulala obugenda okugenda mu maaso paalamenti yakolawo ki nga bamaze okuzuula nti amabaati gabbibwa olw'obuswavu obungi abamu bazza amabaati kubanga ekintu kyotaatwala kyewatwala mu gundi kigenda kuyamba community waliwo n'abagazimamu ebiyumba by'embizi abalala ne bazimba ebiyumba by'enkoko naye nga waliwo mwami haza amasomero agatalina wadde ebbaati nga baana basomera miti waliwo essomero linabe ebwengeri nga tebalina toyireeti naye oli nakulaga nti akutta amabaati ga gavumenti agasimamu ebiyumba by'embizi singa batusongeranga ku masomero nti bannange nasereka essomero ly'egindi nasereka eddwaliro ly'egindi awo omuntu yandibadde abattira ku liiso naye amabaati baagakozesanga byabwe government property not for sale ate ekisinga n'okwewunyisa ne mubba amabaati ameeru katulobanabawo agakkala